Ab'emikwano abaagalwa mbalamusizzaako, mwebale okwefiiriza ne mujja okubeera nga tuyigira wamu ku puroguraamu yaffe eno emirandira. Njagala okubeebaza obutakoowa kubanga nga bwe twayogera okuva mu ntandikwa, ekigendererwa kya puroguraamu eno kyakubeera nga twezuula. Katonda bwe yatutonda n'ebintu ebirala nga bwe nayogera, ebimera n'ebirala. Kati ebimera ebyo era nagamba nti tujja kubeera nga tubikwataganya n'omuntu gwe nange, kubanga tulina embala Katonda ze yatuteekamu ezitufaanaganya ffe n'ebimera. Naye ng'ekyasinga obukulu nti puroguraamu eno okutuumibwa emirandira kyava kubeera nti ekitonde ekiyitibwa ekimera Katonda yakitonda nga kiriko emirandira, ng'era emirandira egyo gikiyamba okunywera mu ttaka kisobole okukula, kibale, tukiganyulwemu, ate n'ebitonde ebirala ng'ebisolo bikiganyulwemu. Ate era emirandira egyo yadde girina emigaso mingi nnyo ku kimera, twatunula nti tujja kutunuulira omugaso ogw'okunyweza ekimera n'omugaso ogw'okubeera nti emirandira gifukirira ekimera n'ebiriisa ebyetaagisa mu bulamu bw'ekimera ekyo kibeere kiramu, kisobole okukola ekyo Katonda kye yakitondera. Kakati emiganyulo egyo ate era gye tutunuulira naffe abantu nti lwaki tulina okuyiga ku kigambo emirandira. Katonda nga bwe yatonda ekimera n'emirandira, naffe mujjukira nga nagamba nti yatutonda nga muffe mulimu ekiyitibwa emirandira ng'egyo egy'ekimera. Emirandira egyo nga gituyamba okubeera nti mu bulamu buno tubeeramu nga tujjudde. Kiki nategeeza mu kujjula? Katonda yatutonda nga tuli bajjuvu, completion. Naye ate waliwo engeri gye tubeera mu bulamu nga twemulugunya, nga tetumatidde, nga tusonga ennwe mu balala. Emirandira gino gitufukirira, gituwa ebiriisa bye twetaaga, ate gitunyweza mu bulamu bw'ensi eno nga Katonda akyabutuwadde. Ab'emikwano tutunudde mu kusoma okuyise nga tulaba engeri gy'oteekwa ggwe okwemanya, knowing yourself, ate n'engeri gye nteekwa okwemanya, knowing myself. Ebyo bye twayiga mu kusoma kwaffe okuyise. Kati ku bigambo ebyo kwaliko ekigambo self, ng'oggyeko knowing. Tulina ekigambo kye tuyita myself oba yourself. Ate nga n'ebigambo ebyo era biriko keyword gye bayita self. Gwe nga gwe self. Yoza engeri gye nnyinza okyogera. Kati olunaku lwaleero nga tutunuulira omulandira ogwokusatu oguyitibwa nze oba gwe, mu luzungu kye twandiise myself or yourself. Njagala twetoololere ku kigambo ekiyitibwa self. Bwe nabadde nnoonyereza mu makulu g'ekigambo kino gano ge nafunye, self is a person's essential being that distinguishes them from others. Self kyekyo ekiri mu ggwe eky'omugaso ennyo, nze kye natuumye mu bigambo ebyangu omuntu wo ow'omunda. Bwe tutunuulira ggwe kungulu tulaba Catherine Nsubuga, naye nga Catherine Nsubuga munda omwo mwali inner being, akola ekitundu kyo eky'omunda.
nga Catherine Isubugoyo w'omunda yakwawula okuva ku bantu abalala bobeera nabo oba Katonda be yakutonda nabo ng'abantu. Ye self. Amakulu amalala, self gwe mugatte gw'omuntu nga bwe tukulaba. The total sum. Kino nno kye njogerako kiri mu ggwe munda, mulandira guli mu ggwe munda. It's the totality of you consisting of all characteristic attributes, conscious and unconscious, mental and physical. Kati bwe mutunuulira Catherine Isubuga mulaba omuntu, mukyalo oyo, whatever you would like to do, whichever way you want to describe me. And for your information, guys, these teachings are related. Chetwayiga eri emabega wesanga nti ate nenno kijja ne tukigattako. Kakati bwontunuulira nze as an individual, munze mulimu embala characteristics. Munze mulimu ebintu ebiri mente bikwatagana n'obwongo byotoyinza kumanya nnyo. Oyinza okubanga olaba physical part of me, omubiri gwange nga bw'ogulaba bw'oti nga gw'osobola okudescribinga naye ate era togumalaayo nnyo. Kuba kati kankugambe bwe mbeera ndi mulwadde osobola okundescribinga nti ndi mulwadde. Okuggyako ddala ddanga onsanze mu mbeera ng'eraga nti ndi mulwadde. Nnyinza okutambula ng'omutwe gunnuma naye nga soogera nga tosobola kummanya. Waliwo kye bayise conscious and unconscious. Ekyo ndowooza kankireke mu Luzungu simanyi mukyevvuunulire. Wabaawo embeera omuntu ng'ali conscious ne wabaawo ng'ali unconscious. Ebyo byonna byebiri munda muffe mu muntu oyo gwe bayita self. Yourself, myself. Naye nga tumaze okulaba nti self yo oba omuntu oyo ali mu ggwe gwe bayita self wa mugaso nnyo nti akwawula ku bantu abalala mu bintu bingi nnyo. Kati bwe tutuuka ku kigambo yourself, yourself kyekyo kyoli munda mu ggwe ng'era bwe mbadde nkyogera. Naye ate yourself gye nanoonyereza bino baŋŋambye nti ye identity yo. Mujjukire twatunuulira erinnya name is a symbol of identity. Ne tutunuulira character as a way of identifying somebody. Kati tutunuulira wano ekigambo yourself. This is your sense. This is a sense of who you are deep down. Yourself is your identity. Ngera gye nvudde bwe nkyogedde kye tulaba kungulu kuno kitulagako ku ekyo ekiri mu ggwe kye bayita self. Nalese ekyokulabirako eky'omukyalo omuyombi eriyo nno n'abaami abayombi. Bayibuli eyogera ku nagging woman. Have you ever realized there are some nagging men? Kibi nnyo omusajja ate okubeera nagging man. Weewaawo ate n'omukyala toteekwa kuba nagging. That's ungodly. Kubanga era Bayibuli eyogera nti okusula mu nju n'omukazi omuyombi, Bayibuli ey'Oluzungu emuyita nagging, kifaanagana ng'enkuba etonnya nga terekera awo. Kati self in us atuleetera ebintu ebyo nga bwe twalaba n'omulundi ogwaggwa n'otuumibwa erinnya olwa self in you. Have you ever taken time to discover yourself? Ng'ovudde ku knowing yourself by name, knowing yourself by knowing what you are nga bwe twabitunuulira.
otaddeyo obudde okwebuuza kati ne bwemba kati nga njogera oba ne bwemba mmaze ne weebuuza nti naye oyo omuntu wange ow'omunda kyeki afaanana atya anyamba atya bw'aba tannyambye nkoze nti okulaba nti anyamba oba bw'aba nnyamba anyamba nga Katonda bw'ayagala oba nnyamba nga nze bwenjagala. Ab'emikwano omuntu waffe oyo ow'omunda gwe tuyise self akuyamba nnyo okulowooza mu ngeri ey'enjawulo okuva ku balala bwe balowooza, akuyamba nnyo okwogera oba okufulumya ebigambo mu ngeri ey'enjawulo ennyo okuva ku balala bwe bakikola, akuyamba okukola ebintu mu ngeri ey'enjawulo okuva ku balala bwe babikolamu, akuyamba okweyisa empisa ennungi ate ez'enjawulo ku bantu abalala bwe beeyisa. Kati bw'obeera ng'empisa zo si nnungi kitegeeza nti omuntu w'oyo ow'omunda self ekyo kyali. Mujjukira twasoma ekyawandiikibwa nti omutima ekiva mu mutima akamwa kikakola kikafulumya. Ebyo byonna ebitundu ebikolera mu ggwe munda omutima omwoyo self they are part of self. Byonna bikuyambako munnange okutuusa olugendo lw'obulamu. Naye jjukira nti olugendo lw'obulamu tolutambula wekka, olimu ne banno. Kati bw'obanga self ali mu ggwe muvundu mubi n'omufulumya n'ebweru eno mu bigambo byo mu bikolwa byo mu nneeyisa, ensi mw'oli ne banno ogiteekamu obutwa, banno bakaluubirirwa, ate naawe ojja kubeera nga obeera mu bulamu obukaluubirirwa kubanga teweetegedde. Omulamwa gwa omulandira guno yourself myself kwe kwezuula. Nagamba twezuule kiki ekiri mu ffe Katonda kyatutaddemu kye tutazuulanga. Oba oli awo tuyinza okuba nga tulowooza nti twakizuula naye nga tetumanyi ebintu bino tubirina mu ffe naye tetubimanyi. Kubagenzeeko mu ssomero muyinza okunjulira nti waliwo ebintu bye basomesa mu ssomero naye nga ne bw'oba tewagenda mu ssomero wandibadde okimanya through life experience. Naye kati oli omusomesa ayongera bwongezi ku ekyo ky'omanyi ekiri mu bulamu bwo ky'otambuliramu. Bwe tugenda mu masinzizo omusumba bw'aba abuulira abasinga obungi oba yenna mu ddiini yo nga bw'obeera oba mu nzikirizayo, abasinga obungi tutunuulira omusumba ne tutunuulira ne byayogera n'ekitabo kyakutte we tubireka. Ebigambo ebyo biteekeko mu bulamu bwo kye bayita application. Bikwatagana bitya n'omuntu w'oyo self. Tulira olugero mu Bayibuli olw'omwana eyazaawo omwana n'akola bw'ati n'agenda n'abeera mu nsi ezeewala biki. Kati omusumba ye bw'aba asomesa ekyo nnyinza okuba nga mutunuulira nze ndabe oyo omwana eyazaawe yagenda mu nsi ezeewala. Omulamwa gw'omulandira guno kituyambe tujje amaaso gaffe eri ewala ku balala, okulowooza abalala, okwogerera abalala, okukolera abalala, niye tukomewo twekuŋŋaanye about ourselves. What about yourself? Twayogera ku kigambo independence. Ebigambo ebimu sijja biza mu Luganda mubimanyi. Independence, it's high time we became independent. Mu bulamu bwaffe bwe tunaabeera ne complete life, oba obulamu obweyagaza obujjudde obutya Katonda. Abasinga obungi tuli nnyo ku bannaffe tubeerippyeko ng'enzirugaze. Twajogerako ke katya akeerippa simanyi oba kakula by wind explosion nze simanyi. Oyo science abaamugenda ewala mujja kunnyambako. Naye enzirugaze kasita yeerippa ku muti bwet teguta negunyunyuta ekyo nakyogerako ku mulundi ogwayita.
olinzirugaze kubalala tosobola kubeerawo ku lulwo mu all areas of life, mentally, physically, socially. Obeerawo nga bakuwanirira buwanirizi. Gino emirandira gituyamba twewanirire, weewanirireko oleme okufuuka ekizibu eri abalala ate oleme okufuukira abalala ekizibu, n'abalala baleme okufuukira ekizibu. Ate bannange ebiseera ebimu olw'okuba nti tetutegedde serefu ali mu ffe tutunuulira abalala nti kizibu gye tuli, songa it is about the self in us. N'olwekyo ab'emikwano twezuule, tumanye oyo omuntu waffe ali munda atuyambye atya. Bw'aba tatuyambye tusobola tutya okumufuula ow'omugaso? Bw'aba atuyambye ng'atuyambye bubi tusobola tutya okukitereeza? Tuli mu nsi ey'okuyiga ab'emikwano eyo gye tusomera oba gye twasomera. Nze ndi musomesa. Definition ya learning oba education eri simple, ega nti ekyo ky'oyiga. Leka nno mbabuulire nti okiyiga okuva maama olwafuna olubuto lwo. Ekyo ky'oyiga okuva maama olwafuna olubuto lwo, n'obeera mu lubuto, n'ofuluma n'obeera mu bulamu paka lwofa. Your achievements, all what you acquire from conception to death, ye learning oba education. Kati simanyi gwe woyinza kutolokera ku nsonga ya kubeera nti okulaakulana mu bulamu bwo mu areas zonna ez'obulamu nga ogamba nti saagala kuyiga, ate nga education and learning is part of your life as long as you live. Ab'emikwano mbajjukiza nti much as I'm talking so much about you and I being independent, not dependent on others, we have to depend on our God. Katonda waffe atwagala twemalirire tubeereko bye tukola nga ffe abantu kubanga yatutonda nga tujjudde tutuukiridde. Naye ate nga Katonda oyo ayagala tubeere nga tumurilayingako, tumudipendingako, tumwesigamako, tumwesiga kubanga waatali tetusobola kumalako. So nga ate bannaffe we batali tusobola okumalako. Tubeetaaga mu bulamu ye y'ensonga lwaki Katonda yatutonda n'abantu. Famire yo, mikwano gyo, ab'emikwano abalala, ab'eŋŋanda abalala, n'abo b'osanze mu nsi abalala. Tubeetaaga. That is the social life of us. Ebyo byonna tujja kubitunuulira. Naye don't be so much dependent on them. Waliwo abamu ku ffe nga the whole of you ogikutte n'ogikuba ku muntu. Nga bw'akulengera eryaga nti mwami gundi nno wuuyo balabika tebaalidde kyaggulo. Bw'omulaba awunzise ensinga eyo tebaalidde kyaggulo. Omulala n'akulengera n'agamba banne kanve wano kati azze kusabaza airtime. Omulala n'agamba nti ennaku ezo omukyala we abadde lubuto alabika ndooza baamututte mu ddwaliro talina zisasula ddwaliro. Njogera ku sayidi ey'omwami n'omukyala. Mukyala biki by'okola ebikufudde dependent ng'abalala bakukooye? Omwami biki by'okola ng'abalala bakukooye? Basajja banno bakukooye, bakazi banno bakukooye, omusumba akukooye, omusumba abantu bakukooye. Fenna mu areas zonna njogera ebinzijira kati naye nga mubimanyi. Kabaka Dawudi yayogera wano. This is my favorite scripture of all scriptures. Psalms 139. Dawudi yayogera ebigambo. Ngenda bisoma mu Luzungu. Mu Psalms 139. Nonzeyo verses eziri applicable for this teaching. Agamba nti you have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. For you created my innermost being. You knit me together in my mother's womb.
My frame was not hidden from you when I was made in the sacred place. Katonda yatukolera eyo mu kifo ekyekyama gwe nange tewaliyo tetwaliyo niye twesanze nti twakolebwa oye yatukolera mu kifo ekyekyama kubanga ye Katonda. When I was woven together in the depths of the earth, ebyo bye yatukolako. N'amaliza nga ganti search me God and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Ab'emikwano muffe mulimu ebirowoozo muffe. Ng'ebirowoozo ebyo biri manufactured by omuntu ow'omunda. Kati bw'amala obimanufacturinga n'abifulumya mu factory eyo ey'omunda. Products ne zifulumira mu kamwa mu bigambo bye twogera, zifulumira mu bikolwa byaffe, zifulumira mu nneeyisa yaffe. Osobola okukebera omuntu ow'omunda n'olaba akola bulungi oba ebintu bibi, n'olaba wa waakutuusizza mu bulamu, obadde successful oba toli. Abantu abamu twezudde nti tweyanjuluza nnyo omuntu waffe ow'omunda ne tumwanjululiza abantu abalala bonna naye ate nga ffe tetumumanyi kikyali, tetumukozesezza kutuyamba kukola ekyo kye tuteekwa kukola. Ekyo kikyamu nnyo. Wano nawandise nti when you let someone else know you very well, you reveal your true self to that person. Naye ekyo ky'orevealingira eri omuntu oyo kyekiteekwa okubeera revealed. Oba si kyo weebuuze lwaki nkirevealinga gy'ali. Why do I let someone else know me very well more than God? Ate leka mbabuulire ekyo ky'olowooza si bwe kiri. Teri muntu asobola kumanya kumalayo 100% okujjako oyo Katonda nga bwe mbasomedde ekyawandiikibwa kiri. Bw'onokkiriza omuntu ow'omunda oyo okumuzuula kyateekwa okubeera muggwe ne kyoteekwa okubeera kubanga ali muggwe, kijja kuyamba okutuuka ku kye tuyita destiny yo, oba kiyinza okufiiriza bw'obanga tokizudde. Kijja kuyamba okubeera mu bulamu obuli successful oba obulamu obutali successful. Kijja kuyamba okubeera n'obulamu obuli complete oba obulamu obuli incomplete nga bwe nabuyita. Kijja kuyamba okubeera mu bulamu independently naye nga orelyinze only dependent on God. Njagala okukola emphasis ku kigambo kya independence. Sikugamba weeyawule ku bantu, sikugamba obeere mu babuyita bwa namunigina nze munnange saagala kubeera dependent ku bantu. Nedda, we need one another. Ekyo nja kigazi y'ab'emikwano. Nikakati nga tukabala ettaka tutunulire ekigambo independence. Areas kimbulamu bwo z'obadde so independent on others. N'obakaluubirira. Mbabuulira abantu tukaluubiriza bannaffe. Abantu batukaluubirirwa. Naffe ate ne batukaluubirira. Tubeetaaga, yes. Now, to what extent? And to what extent do we have to be dependent on God? Wholly. We should depend on God wholly. Because He's faithful, He's trustworthy, He knows us all. He's all in all for us. If the subject of your thoughts is you are thinking about yourself. Kyekyo kyengambye ekiri mu mutima, ekiri munda mu ggwe, self in you, bw'atandika okulowooza. Bw'oba olowooza ku ggwe,
ebirowoozo ebiri munda mu ggwe bwe biba birowooza ku ggwe ekyo kye kiri, bwe biba birowooza ku balala ekyo bwe kiri. Ate era akamwa bye kajja okufulumya, ate era omubiri gwo bye gujja okulaga. Nabadde ekyokulabirako eky'omuntu ayomba. Sirowooza okujjako ng'omuntu ali mentally ill atandika okuyomba from nowhere. Abeera yabimanufacturinze mu mutima gw'omwo n'akonectinga omukazi X luli yaŋŋamba bw'ati, kati gundi bwe yanjogerako bw'ati, kati nze omwami wange bwe byali bwe biti, kati olutalo ne lubeera omu factory, kati afulumya products nga zeezo. Kiki kye nnina okwogerako wano? Saakyogedde mu version y'Oluzungu. Entalo muffe zivaawa, ebizibu muffe bivaawa. Serefu aleeta ebintu ebyo, serefu aleeta ebirungi, serefu aleeta ebibi. Abafumbo muli mu bulamu bwammwe obw'obufumbo naye nga muli incomplete. Bino nja kwongera okubyogera bannange, nga muli awaka ekitanda kibagatta naye temuli bafumbo. Akasolya kabagatta ak'ennyumba naye nga temuli bafumbo. Muli omu ali ku lulwe, nze nkola byange, nze neeyisa byange, nze ndowooza byange. Naye ate principles z'obufumbo zirina kye zikugamba. Kati wano we tuleeteramu dependence or independence. Omuntu w'ow'omunda mukuŋŋaanya omubuuze, where do I have to be dependent? Where do I have to be independent? Simanyi omufumbo bw'otandika kuŋŋa nti nze ndi independent mu ngeri ki? Mu by'obufumbo. We tuli awo naye mukyala wange kwegamba namuleka akole bibye. We tuli naye omwami wange namuleka akole bibye. Really? Abazadde n'abaana, nze abaana nabaleka bakola byabwe nange nkola byange. Ebyokulabirako bingi, tujja kwongera okubiraba. Njagala okumaliza kubanga obudde butera okugenda obungi. Bwe tunaaba tweyongeddeyo ab'emikwano tujja kukizuula nti waliwo ebintu bingi nnyo bye tulina okuyiga. Ate oba oli awo tubadde tubiwulira nga byogerwako, tugenze mu masomero nga bisomeseddwako, tusomye ebitabo oba tugenze mu media tubirabye bingi nga tetumanyi nti biri mu bulamu bwaffe, tuteekwa okubizuukusa. Bw'ogenda mu ssomero n'oyiga ku kye bayita self confidence, self esteem n'ebirala ebigwa mu ttuluba eryo, tekiba kipya gy'oli. Ekigambo kyennyini kye kiyinza okuba nga wali tokiwulirangako, naye nga ggwe mu ggwe eyo root already mweri, yeetaaga kufukirira. Mwesanga ab'emikwano nti ggwe nange serefu ali mu ffe, alina byatta ate alina byazuukusa. Ng'omuntu oli awo olinga amazzi agatakulukuta because of the self in you. Nagambye nti the subject of your soul is you. Abantu bangi mikwano gyange balowoozezza nnyo ku balala. Kirungi okulowooza ku balala, naye leka kubeera nga ate the whole of you is taken up by thinking about others. Kano nno akasaati kajja kunyumira gundi. Eno nno emmere gundi oyo ndowooza eyinza omuwoomera. Kirungi nnyo nnyo era Katonda akitugamba. Naye lwaki oli omunyumi oga nti akasaati oba akateeteeyi oba akagatto oba ka necklace kajja kunyumira gundi nga gw'oyita bwereere? Kirungi nnyo nnyo okulowooza ku balala. Kirungi nnyo nnyo okufa ku balala. Kirungi nnyo nnyo okwogera n'abantu abalala. Naye kisingawo nnyo okufa ku ggwe.
okufa ku bikukwatako, okulowooza ku ggwe, okulowooza ku bikukwatako first, n'okukola ebikukwatako. Kyo tujja nakyo kitunuulira Mulandira, minding yourself, minding your business. Kyanjawulo ate ku independence munnange. There are people who don't mind their business. Sometimes I tend to be rude to some people, not because I don't make such mistakes, but there are moments when people spend a lot of time talking about others. Bebamanyi gundi bwasula, bebamanyi gundi bwalya, bebamanyi gundi bwe yanobye wa bbaawe, bebamanyi gundi bwatakyayagala mukazi we, bebamanyi gundi bwe bayawukana, bebamanyi gundi bwe yazimba ennyumba n'agitunda. Abantu bagenda wala ne bamanya n'okumanya how much you earn and how you earn it. N'olunaku lwe bali kugoba ku mulimu nga balumanyi. They are fellow employees with you. Kati awo ntera okuyingirawo ne mugamba nti ebyo byoyogera obijja wa? Atandise emboozi atuuzizza abantu bayitirivu, oyo gundi oyo gwemulaba mukadde nnyo, omanyi baamuzaala mwaka gundi. N'omugamba yogera ku bibi ebikwatako, tubuulire emyaka gyo. Nze soogera myaka gyange. What do you think about yourself? What do you say about yourself? What do you do about yourself? Before you do it for others, before you think of others, before you say anything about others. What do you speak about others? Ab'emikwano tujja kwongera okulaba serefu bwagaziwa. Serefu mugazi nnyo muffe, ate era n'ebyokumuyigako bingi nnyo. Y'ensonga lwaki twesanga nti mu bulamu tufunye obuzibu obw'obutamatizibwa na bye tulina, obw'obutamatira mu bannaffe, obutabawuliriramu, obw'okulowooza nti gundi oyo ampalana, gundi andoga, gundi akola ki, kubanga obugazi bwa serefu obuli muffe tetubutegedde, ate era tetubukozesezza nga Katonda bw'ayagala tubukozese. Njagala okubebaza olw'obudde bwammwe ab'emikwano. Mwebale nnyo okutuninga in ku YouTube ne ku Facebook. Facebook mbeera live ku Olwokusatu gwe kasita oteekamu okuva mu ssaawa awo nga bwe muzimanyi, sijja kubagamba ssaawa mmeka. Muteekeeko mujja kusanga nga ndi live, ate that is ku Lwakusatu, Facebook Lwakusatu. Ku Lwokuna Thursday, olunaku lwonna bw'oteekako ojja kusanga nga kwendi ku YouTube. Kyembasaba mwongere okusubscribinga kubanga kikuyamba okubeera nga oli notified ku ekyo ekigenda okujja. Ekyokubiri, musharinge n'abantu ebintu bino, njagala ffenna tubiyigire wamu kubanga tetubimanyi, nange abasomesa sibimanyi, njiganga bwe mbasomesa. Ate era mukole comments bwe kiba kyetaagisizza. Bwe mubaayo n'ekirala kye mwagala nnyongere okugaziyaamu, osobola okiteekako nti talk about this. Ate ab'emikwano, ekyokuteekako ky'oyagala kirungi nnyo kubanga mmanya abantu ebibamenya, oba ebibamenya oba bye mwagala abalala babeere nga bayambibwa, ate nange era mbeera nnyambibwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujja kuddamu okulabagana ku Lwokusatu olujja n'Olwokuna. Mukama abakuume. Bye bye.